ebibiina by'obufuzi byonna ebiina abaka mu Paalamenti ya Uganda ebisimbyewo abantu okuvuganya ku bifo by'abaka ba Paalamenti ya East Africa byesambye ennyinge ya 50 mu tteeka erya South Paalamenti y'omukago ekifuula eky'obuwaze ebibiina ebyo abantu b'ebirondo okukiika mu Paalamenti y'omukago kubeeko abantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe abavubuka n'abakadde. Ebiwandiiko by'ekitongole ekya gavumenti ekivunaanyizibwa ku bibalo ekya Uganda Bureau of Statistics biraga nti Uganda erimu abantu bakunukiriza mbukadde 5 abaliko obulemu ku mibiri gyabwe. Ennyingo ya 50 y'etteeka erya ssaawa omukago gwa East Africa eno nga yessaawo ne Paalamenti y'omukago gwa East Africa eyitibwa East African Legislative Assembly eragira nti kyabuwaze Paalamenti z'ensi z'omukago bwe ziba zironda abaka omwendo okukiika mu Paalamenti ya East Africa abantu abalina ebikulu eby'enjawulo okuli abavubuka, abakadde, abakyala n'abaliko obulemu bakiikirirwe mu Paalamenti eno. Wabula wadde nga kino kizze ekigobererwa mu kulonda okuzze kubaawo okw'abaka Uganda bebadde sindika mu Paalamenti eno ku mulundi guno si bwe kiri ebiina tebyakitunuulidde. Kubabaka NRM yasindika mu Paalamenti ya East Africa mu kisanja ekinaatera okukomekerezebwa kwaliko abakyala babiri Rose Akou ne Mary Mugenyi wamu n'omuvubuka omu Dennis Namara naye aliko obulemu omugenzi Matthias Kasamba. Ku mulundi guno ebintu bino kirabika NRM erabika tyabitunuulidde nga ku bantu bonna omukaaga be yawanzeeko eddusu okuli James Kakoza, Dennis Namara, Mary Mugenyi, Rose Akol, Paul Musamali Mwasa ne Steven George Odong tekuli muvubuka n'omu yadde aliko obulemu ku mubiri gwe. Fred Ebiro wa UPC, Jiradi Sirando wa DP ne Muhammad Katerego wa Jema NRM yasalawo nti bejja okuwagira kulu bonna tekuli nga bano baludda luvuganya gavumenti. Tekuli n'omu aliko obulemu ku mubiri gwe era tekuli n'omu anatembeeta nsonga z'abantu abo songera ku bote kuli muvubuka bonna emyaka gitandise okubawuubira akatambaala. Kino kitegeeza nti bavubuka n'abaliko obulemu bandikomekereza nga tebafunye mu kiise yenna mu kisanja kya Paalamenti ey'omukago gwa East Africa ekikontana n'ennyingo eya 50 y'etteekera essaawa omukago gwa East Africa. Ekibiina ekitaba abantu baliko obulemu mu ggwanga ki National Union of Disabled Persons of Uganda nga kiyita mu ssenkulu waakyo Kyozira Esther ku nkomerero y'omwezi ogwedde kyawandiikira Speaker of Parliament Anita Monga Kimulabula ku nsonga y'ebibiina okwesuluba bba abantu baliko obulemu mu kulonda kuno okugenda mu maaso. Ekibiina kino ekya Nodipo kyajjukiza abakulu mu Paalamenti ya Uganda nti singa tebafaayo ku nsonga eno ekibiina kino kyandiwalirizibwa okuddukira mu kkooti ey'omukago okuwawaabira Uganda. Obwakabaka bwa Buganda bulaze obwennyamivu olw'abakulembeze ba gavumenti mu disitulikiti y'e Kayunga n'ababenyigidde mu nteekateeka ez'okubba n'okunyakula ettaka okutudde embuga y'eggombolola ya Kabaka eyamumyuka Kayunga y'e Bugerere mu disitulikiti y'e Kayunga. Abamu ku bakulembeze abanokoddwayo okwenyigira mu nteekateeka ez'okubba ettaka ly'Obwakabaka kuliko ne ssentebe wa disitulikiti y'e Kayunga munna NRM Andrew Muwonge ne ssentebe w'eggombolola ey'okusatu nga ne ssentebe w'erose ey'okusatu munna NUP Kampi Joshua. Sabiti wedde Obwakabaka nga buyita mu munnamateeka Ronald Matovu bwalabula abantu bonna abeesenza ku ttaka eryo okukozesa ekitongole ekya Buganda Land Board batereeza ebiwandiiko byabwe mu bulambulukufu so si kwesenza ku ttaka ly'Obwakabaka mu ngeri eyo. Kigambibwa nti abafamire ya Malachi Nsibirwa Kalya be balina omukono mu kutunda ettaka okutudde embuga y'eggombolola eyamumyuka Kayunga nga baagiguza Dr. Kakoza Francis kyokka nga omwami wa Kabaka mumyuka Kayunga Margaret Sempala n'omyuka we Rashid Lwango bwe bagezaako okubagambako babagulako misango egy'okusalimbira ku ttaka n'okwonoona ebiriko. Ettaka ly'Obwakabaka mu disitulikiti y'e Kayunga era musaza Bugerere liri ku bwagagavu bwa eka 49 okutudde eggombolola eyo. Kaakano olwaleero abaami ba Kabaka ab'eggombolola eno bazzeeyo nga beeyanjula ku misango egyabagulwako mu ku poliisi era mumyuka Kayunga Margaret Sempala neyeerayirira nti tagenda kutiiririra Bwakabaka. Ono ategeezezza nti ssentebe wa disitulikiti y'e Kayunga muna NRM Andrew Muwonge ne muna NUP ssentebe w'eggombolola ne ssentebe wa LOC y'okusatu Kampi Joshua be balina omukono mu mivuyo gyonna egigenda mu maaso egy'okubba ettaka ly'Obwakabaka. Ekikwekweto kigenda kukolebwa. Mumyuka Kayunga tunamufuna edda
Munamateka obwakabaka Ronald Matovu asinzidde ku mbuga ya Mumyuka Kayunga n'ayongera okulabula batadde ebizimbe ku ttaka ly'obwakabaka bagoberera amateeka okwewala okufuna emitawaana. Abamu ku batuuze mu disitulikiti y'e Kayunga benyamidde ku ngeri bannakigwanyizi gye batandise okwekomya ettaka ly'obwakabaka nga bakozesa amakubo ag'ekifere. Alipotta ya poliisi y'ebidduka ya sabiti yawedde eraze nti abantu 5-7 be bafiiridde mu bubenje obw'ebidduka obusukka 15 obwaguddewo mu sabiti yawedde. Alipotta eraze nti bungi ku bubenje buno obadde bwa mmotoka. Alipotta eno eraze nti emmotoka enetisiza emigugu ze zimu ku zaasinze okukola obubenje nga okusinga nga bukyanga mwaka guno gutandika loole ezikunukkiriza 40 ze zaakafiiramu abantu. Wabadda walipota ebidduka ku kitebe kya poliisi ekikulu Naguru, omwogezi wa poliisi ebidduka mu ggwanga Farida Nampiima alabudde abagoba b'emmotoka ezeetikka ebyamaguzi bakomye okusaabaza abantu kubanga kino kimenya mateeka. Poliisi ebidduka mu mbeera y'emu erangiridde ebikwekweto ku bakungu ba gavumenti abakozesa obugombe n'obutaala obwefaananyirizo obwa mmotoka ez'ebyokwerinda ne bakozesa obyenguudo egamye nti mmotoka zinegenda kuzibowa mu budde obw'okumakya ennyo n'akawungeezi kubanga mwezisinga okutambulira. Ekikwekweto kigenda kukolebwanga ku makya n'akawungeezi. We basingira ddala okuvuga n'ekimama, we basingira ddala okuvugira mu luguudo olutakkiriza mmotoka kudda eno nga bo badde eri. Poliisi egenda kuggyamu obutaala n'obudde mu mmotoka zonna ez'obwannannyini n'eza gavumenti ezibulina nga mu mateeka emmotoka ezo tezirina lukusa ku nguudo kuba nabo. Kati bw'oba omanyi nti okalina mu mmotoka yo n'esangibwa ku kkubo n'ekwatibwa ng'erimu obutaala obwo obwaka mu maaso n'emabega, erimu akadde ako akagenda kakuba, ne bakwata ekidduka kyo bagenda kiwa IOV owa poliisi akyekebejje amala abuggyemu, bw'amala okubuggyamu bakuseeko engassi gy'ogenda okusasula olw'omusango ogwo gw'ozzizza. Bwona asisinkana gwe na driver avuga ku luguudo, military police ng'eri wamu ne police ya traffic ng'eri wamu n'aba FFU ne bakuyimiriza, kyonna kye baba bakugambye okola ky'oba okola, tosika muguwa n'abantu ako. Ebyunga bikyali bityo, abagoba b'emmotoka ababadde bagufudde befunyiridde omuze ogw'okuteeka jacket n'ebyambalo by'amagye omuli n'obukoofiira obw'abasirikale mu mmotoka ebyabwe bibi ddala abanaakwatibwako bagenda kuwozesebwa mu kkooti y'ekinnamagye. Badriva bonna abasa jacket eza military n'eza poliisi ku mito gyabwe gy'abadriva oba ku muto ogw'omusaabaze mu kidduka mw'otambulira kikomye mu bwangu, kubanga mu mateeka tekikkirizibwa omuntu yenna anaasangibwa ne jacket ku muto gw'entebe agenda kukwatibwa bamukwasa aba military police be bajja okwasaganya ensonga ze ku kusubirayo poliisi kukwasaganya nsonga yo ng'olina jacket eya poliisi oba eya military ku muto gw'emmotoka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Okirizibwa kukaka muntu kuyingira mu ndagaano nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Singa omuntu oyo omuteeka mu ndagaano gy'ateeyagalidde olw'obuyinza n'enkizo gy'omuyinako, asobola okugenda mu mbuga z'amateeka endagaano eyo n'esazibwamu. Okugeza nti singa oba okozesa omuntu ku mulimu ng'oyina ekintu ky'omwegombako oba ttaka oba nnyumba n'omuteeka mu mbeera etalina kyakusalawo wabula okuguza ekintu kyekyo nga teyeeyagalidde, asobola okugenda mu mbuga z'amateeka ne yeekubira enduulu. Akawero namba 16 aka etteeka erirambika ebyendagaano oba liyite the Contracts Act ery'omwaka 2010 kalambika bulungi nti endagaano ekoleddwa mu ngeri bw'etyo ebwanfu bwefufululu era nga kkooti bw'eba eyanjuluddwa ensonga eyo eina teina kya kusalawo okujjako okusazaamu endagaano eyo. Wabaluseewo okukubagana empawa n'obutakwatagana mu kitongole kya KCCA ku nsonga ez'ebikwekweto bya boda boda ezitannaba kwewandiisa mu Kampala ebadde birina okutandika olwaleero.
Minister wa Kampala Hajat Minsa Kabanda sabiti wedde bwe yali ayogerako ne bannamawulire ku Media Center mu Kampala yategeeza nti olwaleero ku Mande tewali boda boda etanneewandiisa egenda kukkirizibwa ku nguudo z'ekibuga Kampala. Boda boda batalina bakubira registered okutandika ne Mande tebajja kukolera ku nguudo zaffe, bajja kubanga bajja kuwummula mpaka lwe tunaateekawo ate okuregistering okulala. Ffe nga KCC etugenda kukola ku baana abadde registered tubayituba training, tubaloba training, tubawe jackets, tubaloba jackets ate tubateekeremu security codes era abo kaba naba registered abanaba mu computer zaffe tugenda okubanga tukolako. Abaana batanaba kubira registered tujja basisaba basooke basigala awaka, KCC esooka okukola enforcement, esooka okukola ku baana abakozeeko bafune driving permits basobole okubanga bo operating ku nguudo. Wabula omwogezi wa KCCA Simon Kasiate bw'abadde ayogerako n'ekya Basafama ategeezezza nti bonga ekitongole bakyakunganya ebikwata ku baboodabooda abata abeewandiisa n'oluvannyuma balangirire ekiddako. Twagamba tugenda kuwandiisa baboodabooda nansalesale ya lwakutaano, olwo tugende mu kasiriko tupulaningire abo be tuwandi. Abagobo bagende mu maaso n'okukola emirimu gyabwe kati bwe tutandika okubapulaninga tumanye bali bameka, tubafunire IDs, tubafunire riders numbers, tubafunire zi stage tuzigazettinge, katolo bwe tumala tukola announcement bagambe nti kati twaregesteringa yo abagoba boda boda emitwalo gwegiti buli omu afunye enanga muntu ye oba identification ye ne namba ye ne stage ye yalina okukolera omu katowa de week emu, abo atayina stage abatayina biwandiiko biwaweredwa KCC ye kati mwete mugenda kuja au kikwekweto kukigenda okutandikira ne kati waji kikwekweto se tugende mu maaso okola ebirimu gyabwe tujja kuba tubabuulira enteekateeka egenda kudda mu maaso abo. Ensonda ezesikika zitegeezezza Kyabasa nti oluvannyuma lwa bino byonna ekitongole ekya KCCA kirina enteekateeka ezizimba siteegi za boodabooda zonna mu Kampala ababoodabooda babeere nga tebakyakubwa nkuba wadde okuukibwa omusana. Ebyo nga bikyali awo, abakulembeze b'ababoodabooda mu Kampala bakangudde ku ddoboozi ku bamu ku bannaabwe abatandise okukwata pikipiki z'abantu mu Kampala ne abajjako ensimbi okuzibaddiza. Mu lukungaana lw'abannamawulire olutuuziddwa e Kawempe mu Kampala, abakulembeze b'ababoodabooda bagamba nti waliwo akabinja akakitegeddeko nti ebikwekweto ku baboodabooda abatanneewandiisa bitandise ne bayiya amakubo ag'okwongera okwenogera ensimbi naye ne beewera nti bagenda kubakkiriza. Omukulembeze w'ababoodabooda mu Kampala, mu Kawempe, Kampala, Maweje Franka alabudde abatandise ebikolwa eby'okujja ensimbi ku baboodabooda babiyimirize bunnambiro okubanga bagenda kuwatagana ne poliisi abantu abo bakwatibwe. Tuliddeko olwaleero ku makya nti waliwo gakyala kimpadde, waliwo agayaaye nga tegalina kitongole kya gavumenti mwe gagwa, waliwo agavubuka mu kibuga agakozesezza omukisa gw'ebigambo bya minisita bye twagaanye, gali mu kibuga gali mu kukwatakwata banne waago. Gwe owa boodabooda oba oli mu mulimu gwa boodabooda oba toli wa boodabooda ng'oli muleeya, singa tunaakusanga ng'okwata munnaffe naawe owa boodabooda bw'osanga omuntu yenna yenna akutte munno ng'ali awo tategerekeka tomuyitako, yimirira mumuyambe. Mbeera ye mwona alabudde n'abagoba ba boodabooda abaagala okuteekawo embeera ey'okwekalakaasa nti tebakemebwa kubanga tewali nsonga ya simbi batwala ku nguudo okwekalakaasa mu kadde kano. Boodabooda bonna tewali nsonga lwaki mwekalakaasa era temugenda mu bikolwa bya kwekalakaasa, mumukole mirimu gyammwe. Omuntu ng'oli mulabe wa gavumenti oba ng'oli mulabe wa byakwerinda ye gwe agenda okuvaayo okukwatira ba boodabooda ebitali mu mateeka. Nze mbakunga mukuume emirembe, mukole emirimu gyammwe, muyingire ekibuga ngo mbadde mukiyingira kuba kino ekibuga kyaffe. Gavumenti eyagala abantu bakola, mugende mukole emirimu gyammwe kuba tulina okuzza abaana ku masomero, tulina okubajjayo yeffe tubajjayo. So mukole emirimu gyammwe mu bukakkamu awatali kwekalakaasa kuba tetulina nsonga lwaki twekalakaasa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Na klabu za ligi abinywera ya Uganda Premier zeteekerateekera sizoni gye 2022-2023 egenda okutandika ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno. Klabu ya Bright Stars erangiridde nti ekwa ekansizza omuteebi Sam Ssenyonjo okwongera okugumiza ttiimu eno. Sam Ssenyonjo atadde omukono ku ndagaano ya myaka ebiri ng'akyangira Bright Stars endiba
era sizoni wedde yajimaze konga ali mu club ya Wachiso Giants kubwazike. Ona avude mu club ya KCCA ebadde ya mwazise mu Bright Stars sizoni wedde era ku club ya Bright Stars azeyo mulundi gwa kubiri kubanga giyafa mu 2019 okugenda mu KCCA. Samu Senyonji yali musale nnyo ku timu yegwange yabazanya batasuka miaka 20 ya Uganda Hippos yatuuka ku luzannyo lw'akamalirizo olimpaka Zafconi under 20 ezali mu Mauritania omwaka ogwedde naye Ghana n'ebawangula ekikopo. Bright Stars season yewedde yamalira mu kifo kya 11 n'obonero 3-6 era season ejja bagenda kugulawo nga batunka ne Vipers banatamegwa ba season yewedde mu kisaawe kitende ngenda kuzomweza 3 omwezi guno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga mbeera ekyali ya kimpowooza ennyo mu Bungereza nga omulambo gwa Queen Elizabeth II gugalamiziddwa mu kisenge kya Westminster Abbey ekizimbe gali kwoleka mwe yakubira ebirayiro by'obufumbo obutukuvu era mwe yatuuzibwa ku ntebe y'okulembera obwakabaka bwa Bungereza. Queen Elizabeth II omulambo gwe usanduke muguteekeddwa egalamiziddwako bendera ez'enjawulo eziraga ekitiibwa eky'obwannabakyala era omukulembeze w'ennono mu kitundu ekyo mu ggwanga eryo era nga wabaddewoko n'okunyaanyagiza obugombe wamu n'okukuba emizinga egyakasirise nga gikubiddwa ejje ery'abalangira mu mbeera ey'okumussaamu ekitiibwa. Enkumi n'enkumi ez'abakungu bazze okuva mu nsi yonna nga zikulembeddwamu abakulembeze ab'enkizo okuli n'omukulembeze wa America Joe Biden, omukulembeze wa Bufalansa Emmanuel Macron n'abalala babaddewo okugoberera buli kigenda mu maaso. Embeera wonna mu Bungereza ekyali ya kimpowooza eddala era akasiriikiriro k'amaanyi ku nguudo zonna ezeetoolodde olubiri lw'e Buckingham wamu n'abantu abakunganye okulaba ku bantu abatambuza ebigere okwerekera abalinzi okulaba ku bantu abatambuza ebigere nga bawerekera sanduuke y'omugenzi. Banaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Ebina by'obufuzi ebina abaka mu paalamenti bebisimbyewo abantu babyokuvuganya ku bifo by'abaka ba paalamenti ya East Africa byesambye nnyingi ya 50 mu tteeka lya South Parliament y'omukago ekifuula ekyobuwaze nti ebina ebyo abantu b'ebirondo okukiika mu paalamenti y'omukago kubeeko abantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe abavubuka n'abakadde. Obwakabaka bwa Buganda bwennyamidde olw'abakulembeze mu disitulikiti y'e Kayunga abenyigidde mu nteekateeka ez'okubba embuga etaka okutudde embuga y'eggombolola ya Mumyuka Kayunga mu ssaza Bugerere. Alipotta ya poliisi y'ebidduka ya sabiiti ewedde eraze nti abantu 5-7 be baafiridde mu bubenje bw'ebidduka obusukka 15 obwagudde ku nguudo ez'enjawulo nga bungi ku bo babadde bwa mmotoka. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga. Manda mobile kugamba nti tandika na kufuna sim kadi okoleze okukozesa omukutu guno downloading Manda app ofune data ne voice bundles kubei rahisi koleza ne Manda mobile nga bali wamu ne Equity Bank oli member wa Equity oba toli weyunge kuba member ba Equity Bank oyigo kusiga ensimbi wekulaakulanye ate oyitimuke Equity Bank ekuli ku lusegere karibu member bakwebaza okuba omuliriza omulungi owa 8-8 Nana chaba safama eyobu jaja ebirange ebinjawulo ku chabasa. Ab'ennyumba ya Paulo Kaweesa Musikulayi Kirime Masaka n'ab'ennyumba ya Petero Kaseerere Emigamba n'ab'ennyumba ya Constant Kaseerere ekyanjo Bugudu balaga ennyimba ez'abagenzi bano